Kanisati ya lutonzi wa demudachikeza zeho na sobodo kufuna muru ungu bangu ba. Nenfuge moto kane tugene mulabu nangi jenafunide treatment. Nisasi dave nyumba. Omukadewe kanisa. Mwazari wa. Wade tuafuka baluganda kuwa mkristo tubera baluganda. Era tukola kunteka teka ezo kuzika. Kugenda kubera kwa kuwa kutano. Nenga mbeba zaba na Uganda sala za mwe. Nchari mulamu, ere gulilu lino ndikoze nga ndi mulamu, treatment njifunye, sina wala wenzi janja biduwa kuja kumulalira ya government emulago, era che chance jide nti vuga, ngoda mulago, uvani maluwa masasa. Umukuru bala mbalugahara gwendi na yewano, wana lebo, mawanda, uruganda ono. Nasaliza. Nasaliza. Nabadala banji nyo wa kumanti kwa nubeba imi lide mkamera na inyo nde jude wa veru wa jude mfunye kumokiso kutari kwa avulijo ukulaba angabateka wote nti na obuteve nga wandi badoro mbe nti nafude nebadileta mbina baku kama biyantu mokola tevi nabu wayo singa bibadeli wedeyo na andibade na genzi na yenche aliwo so tu sababa ine mitima weji tiyo kubanga miuganda sinze kwa soso kukusindi ya masasi na abadala banji, abadala barugenda, akawona wondo za katituba na batono, jeno katumba wa mara, nange nebasa mukama anti angase kwa bubawa de second chance. Sina vigambo bingi vya kogera, mukama bampero mukisa kujia kwa muganda nge bala munga ina chaga, kusia kuchala vye, wana libama wanda. Tuwa gala kusoko kweba za mukama katonda, ya kuonyeza masasi wa msumba Bugingo. Amawulire gano we gatuse kwa fena tuenyamide era ku machaga lero mukama wafe General Moz atulagide tujje tuleta obubaka obukusaasira n'enju y'omugenzi omukadde w'ekkanisa yafudde nti ali wamu namwe tijali ali ku mirimu gya government naye wanabanga akomyewo agenda kufa okulaba nti akwegattako atakusaasidde nnyo ate niyebaza ne Katonda nti abatemu babadde baagala kuttagwe ne babadde bagala kulumya ye. So ye nga omuntu agamba nti yawonye okulumizibwa omutima omukwano gwe singa yavuddewo. Era anyoleddwa nnyo okufa kwa omukadde w'ekkanisa. Ali wamu naawe era agamba nti ajja kusigala ng'akwagala era yebazza Mukama okutaasa obulamu bwe. Ebyebyo. That's it, tumale. Okay, oyo musumba Bugingo. Alozias yakubiddwa amasasi wamu ne mukwano gwe gwe yabadde naye mu motoka ye Katonda n'amutwala mukadde w'ekkanisa Uncle Richard so kyekyo tubadde eno mu maka ge Namayumba abateekateeka okusaba kw'enjawulo kko n'okugenda kukola enteekateeka eza oyo eyavudde mbulamu bw'ensi eno CBS FM nange jjo gyoli amutamale